Abatuuze abayonoona mu bintu byabwe n'okukasibwa mu kabenje akaga mu Kanyanya zooni Ndejje ekisangibwa mu makindi ssaawagabo. Ekisenge ky'essundiro ly'amafuta ga Good Luck ekyagwa ne kikuba emizigo 8 omwafiira abantu 5 bakukulumidde abatuuze mu makindi ssaawagabo okutaddamu okulondoola nsonga zino okulaba nga nabo bafuna obwenkanya. Bano tebasanze mu kifo ewaagwa enjego eno ne bategeeza nti kati kitutte ebbanga okuva akabenje kano we kagwawo wabula tebayambiddwa nga n'abamu tebalina we basula nga kw'otadde n'ebintu byabwe ebyasaanawo. Benyamidde olw'okubanga ensonga zaabwe tezinnakolebwako wadde okuwuliza amakindi okuva eri nannyini ssundiro lino okugyako kubeebalama n'okubaweereza ababaka ababaduulira. Nannyini mafuta tumukubira essimu agamba tayagala kugera na muntu wa wansi, wati wagamba abamaneja be waki tayagala kugera na muntu wa wansi. Ebintu byaffe byafa, tetulina kintu kyonna kituyina, tetulina wakusula, batusuza busuza abantu, talina kyatuyamba. Abantu bafiirwa abantu baabwe, abakulembeze b'Ndejje tebalina kye bakoze, tebalina kye bakoze ku nsonga yaffe. Bambi tusaba yenna omuntu asobole tuyamba, gavumenti tuyambe. We are asking the government at least to help us for the things because we don't have where to go. We are suffering, even people who lost their lives, they need to be compensated. We are really in bad condition, but no one has ever even turned up with the help. We are staying just a miserable life, and this thing has happened. It's now 1 week and 3 days. There's nothing completely that shows that there's something happening. Nothing completely. Bano nga bakulembeddwamu nannyini mayumba agakuba ekisenge n'alumansi prosi balaze embeera y'okunyigirizibwa gye bayitamu nga tebalina na wakusula wabula ne basaba wabeewo ekikolebwa. Bano basabye poliisi okwanguya ensonga zino basobole okufuna obwenkanya. N'essaawa ya leero talabikako. Tugenze okulaba ng'aggulawo ng'atandika kukola nga n'emabega eno batandika okusima. Twagala omusajja atuyiriire atusasula azzeewo n'ennyumba yange. Era ne bano bennyini nyini abantu tuli nabo abaafiirwa abantu baabwe bonna baazuuka bonna baavaayo bonna beetaaga bwenkanya. Gavumenti mutuyambe mutuviireyo muveeyo mutuyambe muyambe omuntu wa wansi. Dianah Nalunkuuma yakusakidde kuli erina okukedde TV.